wadde omukyala akwongedde n'akakadde kamu akasente n'agamba Mutoni muganda wange muganda we wamumwine mu Munyarwanda ate sponsor wange kale kwegamba ye maama ye taata yambeereddewo buli kimu na buli kimu kyonna mu ngeri emu erendala. She's a good friend of mine. Olunaku olwennyini waliyo ekivulu ekirala ekya King Saha era nga abantu bangi bangulira abantu basinga bavubuka like gundi audience yo ali ne King Saha beba abantu era bebo ndabanga audience zezimu newankubadde oli wa secular oba oli wa gospel. Wetegese otya olunaku ototiddeemu oli wamu ne Kabaka? Ekisooka Kampala enejjudde abantu bangi. Katonda alina emitima gy'abakabaka mu ngalo ze. So bwakwata nampeerezaayo ne King Saha n'amuweerezaayo. That is why nsaba abantu nti ataze wange gende wa King Saha naye tosigala waka. Eri abamu nga ne bw'onomuyita ddamu tagenda kujja mu kivulu kya gospel. Eri abamu nga bajja kujja naye tosigala waka. At least owatoze mu kya gospel gende kololo supporting King Saha. Ndowooza ebimu ku ebyo mu mabulire ebyali bitambulako gye buvuddeko awo yali ggwe ne Anteira. Ggwe ne Anteira waliwo ekigenda mu maaso. Mukyala wa Bendi. Mukyala wani kozi ajja tubuulira naffe tubira ku social media naye bagamba goli bbaawe ani mukwano gwange kye kibagatta because ana ali eri goli eno niwankwadde ani musabi nnyonze mu manyi ani no mulokole nnyo abantu gye batamanyi kye kibagatta dini anyambye nnyo eri abantu abamu ng'ensi egenda kwegamba ogenda ku fensi tetegedde ki kye yakkolera naye nga ne bw'aba akkirira okkirira naye omusimba ng'akyali mulamu n'omugaba naye kino kyewakola ng'okyogera nkwebaza ani buli kimu kyonkoledde tubyaba gwe n'abakazi muli muti ate goli wa ngeri gye siri musiyazi era omusajja alina kuwasa mukyala nze bwe ndowooza omusajja alina kuwasa mukyala kati amwabo wadde onoonya oli oba mukunoonya kugamba it is even good bagamba nti lwaki abakyala bakusapootinga nnyo eriyo n'atasapootingibwa so nze sifa nnyo ku ani asapoti nze kasiteeba ng'enjiri Katonda gyantadde ku mutima etuuka ku bantu beerina okukola ki beerina okutuuka kugamba saagala kuwa nnyo bantu mazima toyagala kuwa nnyo bantu mazima